Yes, live ku PROJOURN Media TV tukwebaza yonajo sinziro kubanga kumkutu kuoli ne kugamba anti subscribinga onyiga akade osobola kubanga ofuna updates ezigena maso mugwanga. Yes, binje byetolola mugwanga era nga agamu ku mawulire agasazeewo kubanga ga trendinga mugwanga ligulire lya mwana mwala manyiddwa Zahara Toto era nga story yonagikuwadde obuzibu bonna bwe yafunye ne boyfriend we amanyiddwa nga Big Papa na ye amawulire agava ku side ya tesi malunje eri omukyala Zahara Toto. Yes, mabega kao ba exchange nze bigambo bingi mwabaddemu ba yombi ebintu bingi nga amaze okulwana mukao so omusajja n'agenda bibye ne Zahara n'asigale waka ne babeera ku video nga bayomba ebintu bingi babadde wali ku Snapchat era mu kuyomba ennyo omukyala yalaze nti teyeguya nnyo musajja era n'alaga nti agezaako okumubeererawo naye omusajja alayika takola ki tasiima. Ne Big Papa n'avaayo n'ayogera agamba nti yafunye omuwala omuto ali myaka 22 so talaba lwaki yesi bakuza Toto ayina amusinga emyaka omukaaga kuba Big Papa yagamba ayina emyaka ali mu myaka nga 28 something awo atenga omukyala manyiddwa Zahara Toto ali myaka 34 so amusinga emyaka nga jijo mukaaga 78 awo so Big Papa nagamba tajja kwesiba ku mukyala ayina abaana basatu atenga buli mwana ayina ba ayina taata we oshegera era omukulu n'agamba nti emabega kawo ne famire ye yagezaako muwoninga okwesonyiwa omukyalo oyo Zahara Toto naye Big Papa olw'ensonga nti yali amatira omukyalo n'asalawo obutagenda mu Australia n'asalawo abeerewo naani ne Zahara Toto so ebintu byabadde biwanvu nnyo bibadde beerangira era mwaddemu ne Shira Gashumba yavuddeyo n'ayingira mwezi ensonga ng'abuuza lwaki Big Papa ayisa bubi omukyala Zahara Toto mukwano gw'enfanfe Big Papa naye n'amugamba nti ye Shira Gashumba aba tasobola ku maintaining a relationship ye ne God's plan ave mu nsonga zaabwe kale ebintu bingi ebyadde bihappening awo naye samawulire agava wali ku NBS television oyinza okuba gobadde togama ina ya mawulire galaga nti abakulu ba NBS abatwala station eyo bavuddeyo ne balaga obutali bumativu eri mwana mwala manyiddwa Zahara Toto era nga bano bavuddeyo ne bagamba nti nedda omukyala Zahara Toto kyeyakoze tekiriiyo okubanga asazeewo ateeka ensonga ezo zibeere mu media ne bagamba nti tugezezaako buildinga brand ya Zahara Toto era nga brand ye representinga kinene nnyo NBS television ne bagamba nayo omukyala asazeewo atuwebule watyo mu bantu atuwebule watyo mu nsi yonna okutta brand yaffe ne balabira ddala nga kyeyakoze tekiriiyo era Zahara Toto n'abanga essaawa yonna agenda ku facing a disciplinary committee ya NBS television basalewo kite bagenda okubanga bamukolera. Ye mu disciplinary committee eno mubamu ebintu ebyenjawulo mubeeramu okubanga bakuwummuza nobanga tokyakola mubamu n'okubanga bakugoba ng'ate ku TV oviiriddeko ki oviiriddeko ddala era ne banoonya omuntu ayinza okukola ki okureplacinga. So ebiva ewa Zahara Toto era byeyongera okubanga bibijja olw'ensonga nti essaawa yonna ayinza okufiirwa omulimu gwe ku NBS television naye nga akyali munnaku olw'ensonga nti ffenna twamulabye nti yagezaako pleadingira Big Papa aleme mulekawo ekyabadde kiraga nti omukyala ono kirayika ye ng'omuntu yaddaase tolinze naye olw'okuba nti ebintu nga bino tebibulamu mu maka yasobodde okuba nga afuna ebizibu ebyo naye nga ffe tumusabira busabiza aleme kufiirwa mulimu gwe kubanga Zahara Toto yadde y'omu ku bakyala abayeekera abalumba mu media abogerera abantu abasinga naye tukize tugaana omukyala ono muzadde aba yeetaaga okubanga ayina omulimu ogulabirira abaana be yonna gye bali kubanga ayina abaana nga basatu ate nga abaana bano bagenze bakula so ayina okubanga ababeezaawo ate nga ye taata ye maama so ku PROJOURN Media TV ffe tumusabira okubanga atiisi asigaza omulimu gwe gwa NBS ogwasobola okubanga gumugyayo n'afuna ettutumu ly'ayina ne kasente kasodde okubanga afuna likinga, commentinga, subscribinga.